kutandika nina kuzumweze musamu. Lugenda kwa wakumeka? Lugenda kwa wakumeka? Nina kuzumweze musamu. Gama musamu. Mande. Gama mande. Mugenda kujabavire imu. Osoka noita unotuka wali. Lugenda kwa wachipande chenini. Nukira musomeo. Tulumukwa zimbire someo liyadara. So, mubira mande musomeo. Mubira wa? Mushitegede? Abagala kula vienteza mata, tukenda kula vienteza mata, ngeentemu, buruna kusiba kwa chudomu na chamada. Tukenda kula vienteza za mata, nga buruna kusiba kwa litameka, ne bili sabiri na u. Vienteza ya mata, nge kwa litameka, ne nga rita tujugure nusu, kakaga kakaga. Chitegeze, vienteza ya muyo kaburu mwezi, esobra kwe mituwaru makumi ya meka, na yengu ujuru ndira wana akameza kanuko wakakola ba. Vienteza ya uji, yona mgena kumisa, oh. Atoka nochivangirizi kwa chinu yonao, inembide itu basume sako yona, ogenda kuwango uchisangao. Jetuli? Wachichiki enda kubao, akatare, abari mba kabaji, abari mba nyanya, abari mba butunguru mba ita fresh, nengeli organic. Fresh alieta? Tugenda kubao insigo, yewitu genda kubanga tumu longoseza, nga tumu peka kunyoni, tumu kutereza akatare Dubai. So katubango inabana basoma, tunizo kutuwa lumana na vamiga. Na tuna mkatele kafe Dubai, ngevi nitubivu wa mtumua, na habu kutuwa halabu, na kunganya sente zonanga asindika wa. So chichitulumu kuzimba. Gama haa. Arama na arama anja. Gama baba anja. Bomaro kueta lezi mero na olumiu. Olipuara wa? Nebabu teka kuminzani. Kuchu? Nakanya jituzugura kuchi? Enyanya kuchi? Buri chintu chona chigena kubira kuminzani. Minzani enevera mukadiyo. Ataina kadi. Sidamu kusangono. Bwomara kutusa ya vintu vya uwa? Bakuwa receipt. Eranja. Payment voucher. Noda muna okoma o. Nogena mchizimbe chiriweru kugete chisinga yobu wangu. Mwishakade? No ingina mbanka ya fe, no rinya madara, no genda murumu number 10. Murumu number 10? No sayo card, ne edu seat. Ne wakubwa raka chi? Sentezo. So wanisigala nga factory yu katala kizwa kuingi yenu. Okujongo inakade kukizwa kujua kulambula, soda bampakinga batia, amajani bichi, perfume babu kwa, oboze, oda yu kulambula. Jetu hii? Na basi ayo na maduka gona, dhagi na kumera wa? Gama tutumaze. So rumoruja, duwaru za traka za fe lole, ezi tuwale bintu wa? Mkatali. Gama aleluya. Echirangu echirala. Gama echirala. Oyeyo na, ngo sobra koordinati inge echa alo. O sobra koordinati inge gombolola. Gweyesu niku nakati. Tuina echivaita community investor. Chuwandi. CI. Chuwandi. Chuwagari nate? Mubrake teka mu CI. Deni chuse mfuru community investor. Yoga tuare. Waiteka chika mamu kabaketi 12 million and above club. Una mkaza wandika mwenji. Mwema. Mwanda yu mtuwaru. Ule ina kati nga nyekala zingine zuna. Awa tuko mwenda kwa warwa. Ate kusanga wandika mkatapo kana aka ek. Baka ita mata exercise mu. Ogo mwende kwa gina ne kompakti. Exercise 48 pages. Mwaka sara wakati. Mathematics English. So studies CRI. Si aha. CRI. Baraba jita wati. Mwende mwende kwa mwende kwa kafana kati. Kalmune karenda. Wanga chini chua mkazo unu. Atika chasa wa Uganda. So chese ni kwa mduwa. Bajita bayi Uganda, build Uganda. Gama E? Gama CI? CI. Yogola nyo? CI. Yogola? CI. Community investor, mbraketi, 12 million and above club.
Yonga na wate kwa dash, tega shika mchima ita. Sub County Coordinator wa South Uganda. Sub County Coordinator. Bamekami mutuego, mumagezigo, mukutege wala huko. Waba kwa head prefect, waba kwa class monitor, waba kwa head galo, head boy, librarian. Bamekanga cha kutuka kwa, nguwa wacha asuma. Speaker wa somero, bana balala. Kansoka imiri masa mbalabi. Gwenechi wakule mbele kwa, wakule mbele kwa wana wakenda kwa karakasa, gwenechi wakule mbele kwa. Waniko mkwani kwa hivyo? Katika kutusucha mme, katika kutusawa mapag, tabakuwa akura mahali. Tugenda kwa igizo kulundo mnyu nukuli marozi mele, chechibarese. Na yogo mmesi kula muto, sisobola kujo kucharo chwa mkugula yogo mnyu, nyagara haba staja na haba chara mmesobola kukula nabo. Haba tugenda kutende kangaba sao, akamiru wekaru wara kuchara kajanja beri kuchi, tugenda kumatende kangwavo, osobola kuja unosa ininga mnyu ni makumi ameka, no genda mchalo, no gwarozimero wabantu, no bumi, no butusako, no temako zo, na fenu tusigaza. Mwishitakende, chileta company ngeye wangala. Ibu mlekele anzo mlonga yezai, no gwarozimero bichibi yonabiyo na, yye mkwara yabe genda chupati chigenda kuwangala. So kati nyaga laba, saja naba, chala mungi endo kukwala labo. Kone asoso na kumengaro, chumo mkwaro. Nyaga laba tunge mifuwe kukwala. Siku kwa na mifuwe. Na kwa nabu ujibu watu zibansa nibana, ngoringa wakena kulia bansa nibana. Mkubo mtuwa unawo utambaranga speed kusawa ya sendi. Na kusumula sore vimkisho zizijidwe mtuwa. 2x minus y, x zuko tuwa. Nga za 2x mbusiness tuwa inawo genda kusanga. Kukusumisa mama uru bedi yoni, mbubiogela habusoma. Bani. Nga vyo nivyo kusumisa vya miaka chukumu kudama wega. Banaporion, banapata, watu wa mtoko wanaporion, wakuteka mmutwe. Nuhu sume chitabu chenka na gujiti. Nuhu furuma makere rengo, wakena kutunda pana deyo maana, wa muhinde ya koma mpitu. Na wanuhuwira msanyu funguse. Nama gamba Uganda ya fetu jiduka. Nyima sama kama tumira kujiduka. Gama ha? Oro rumi richi sima yiku usama, roa beye kishale kulo kulo business ya ha? Gama butufu? Projecti ya kulo? Yoyo, yoyo, yoyo. Ewe sente zawa. Tuwa zamu kama. Ewe mtu yonna, ewe nali nyogena mbigambo bitu ukiride. Oduna kuruwa lero. Neti meyina. Tugenda kusinga na president wa Congo ya tuchaza. Nga tuigiriza ewe mtu evyo. Yari sala yange. Okulima buno omuddo wanu. Wa? Nutukula mubu nibiyoko nashi? Nutubituwa alawa? Mahanga katu yetu rude, abakonga baka kuata goro die, sente zemba, wonga tuba wapuda kitaza wanu, ntuba jayu kwa sente, nutugule vitu vya mwe. Tuba za mkawa president ya tuchaza Kongo. So, tugena niroleza vitu. Tuma ze kwe tegeka. So, kataha. Tugena, tuwa kuna yeda maduka wengari. Kati, gutia za sente. Gutia zani? Tumaze kuchara ya wana bafabanya Uganda. Tugenda kuchukura buru gwanga liyona liyora waku unsiyamu kama. Tugenda kusaye duka erutunde vintu binu. Nengo omuddo gona tugulima wa? Omwana wa fenari nye nye nage ndeli na atura mu supermarket organic. Nenge vye tunda vyona vya wa? Na kuunganya sente mu America, California, aduwa wena nga sindika wa? Fetuwa uwe mbibu tuwa soda mbibanywa, nubafuka, nubasindika sinti. Tuwa uwe baganafuna amanyi kia chisaja, nubasindika chi? Sinti. So katinyaka naba saja naba chala mungu na kuwa na mungu mungu. Sinti zara miseda, gama he? Bamekawa kwa sako dagari ya manyo. Bamekawa yoku miyako perfume. Bamekata naba. Tutegeza sabuni, gama sabuni. Sawa Uganda ekola products so far tuina product anamweji 41 products ngatizifa anagana na ye products 12 gamba 12 zikola nge mmere ngorye mmere yo atengo ye janjaba atendara zirimu
ngatuna sabunda anaba sabunda ayoza akawunga nemere nebintu ebiki so katina products kumi na bwoni ka 12 products ngeza muntu abulicho ayino kuzikoresa oba ayagara batakora ki atenga azetagira dala gama ha mu products ezo tuina oil umba size story omu omara okunaara omwesiga direct ali nacho oyagala omwesiga eri Tanzania eri abakyala obusambi businkanula onaakola aziza omuntu okumera biki bweyagala banaabana abasoma omutabula mu bizibu ebirala n'atalumbirwa namunsuna n'ebibadde birala basoba kusaga ku ssomero so kitegeeza wa buli ki tuyina eddagala ly'amannyo tuyina saabundi anaaba ekitoli kino kimu kya saabundi okinaaba ne kisigala nga kikutunulula kubanga tuli mu mulembe nga si gwa kudiibuuda abaavu beeyongera okudiibuuda abagaga beeyongera okutereka n'okukekereza n'okugagawala uganda yaffe etulimu abagaga beeyongera okugagawala abaavu beeyongera okukola ki ensonga ziri ezi omwavu enkota y'amatooke agigula emitwalo emeka ate omugaga agigula kasanvu sawa uganda gamba sawa uganda eina products 12 eziri nacho eziri organic nga buli munya uganda alina okuzikolesa katwetaaga abasajja nga buli gomborra twetaagayo omusajja ogu twetaagayo omukazi ogu nga tukolera wamu naye ku lw'obulungi bw'abantu oba bamemba baffe oba si bamemba waffe twagala services tuzijje wamu wanu kwedukota tuzibasembereze ku sub-county level nga tumuveeyo nemujja wanu kusoma musomere ku gomborra oyo wammwe bayitayo batya kyazanga lyantonde lyantonde si gomborra nawe twala eri egomborra oli kashagama kaliiro gulu byeku birengero z'amaanyi yogera liyo lyegomborra kati egomborra nzikuwadde buli gomborra yonna mu uganda tutandise kampeyinizi ntandikidde butaleja gamba butaleja okugula amataka buli gomborra tugenda kuzimbako ekintu bwe kityo bwemma nga mumaze mwena mugenda kuyingira munda ekintu ekyo kiriko eddwaliro naye si liri kiriko ebyuma bikumasaajinga omugongo ekinyumba ekyo kiriko sitowa ya rosemero ekinyumba ekyo kiriko sitowa ya binu edduuka gana kuba nga yingidde munda ekinyumba ekyo kiriko sitowa yibatereka plastic chair tents memba waffe afudde memba waffe alina omukolo aye alina okujja etenti n'entebe n'akola omukolo n'amasani n'abizaayo kubwoleere katwagala omusajja oba omukazi alina amagezi ngagwe gamba nze agalina olwona mwegali oba olaba oti omutyomabe mwegali osobola okugomborola nga tobaako n'akirasi moneta ate tugenda kubayigiza okuseevinga waina ogula kiro 10 z'akawunga murundi ogu n'ogula amajaani ebyawiiko ebyomwezi obugula omurundi guluwa nga tumanyi bwamala okukwata miliyoni 20 z'obumina erozimero akyama ku dduuka lyo n'agula ebyobukadde obu ebyomwezi community investor n'ofuna ku sente anategede ekibalo ekyo nsobola okusasulira wano omuntu miliyoni 2 z'obumu nga wanalwo akawunga n'omuceeri n'eddagala n'atabaako kyagula eryo edduuka lidyo halo ani abitegedde katugee ku birengero z'empakano twagala omusajja nga wamala pitu naye ng'omuntu okukola ki ng'olina muri bizine wasuubulako amatooke enyaanya nibikusala obadde omuwino wakusaze obadde ng'ensi yabadde ekukubye kubye kati omukisa n'okukuja n'otegeera katugunu gw'omukisa gwange n'ogamba emyaka yiinyina ekimala kimala kino ekindabyeko n'amaaso sikita okutuuka nga buli mwezi nyingi z'obukadde 12 bamaka ngaobutegede bamaka omulimu okusobola bwe tumala kwolayo wammwe nga tenabana kutuuka leero ddi wiiki ejjo genda kujana olw'omukaaga olw'okumeka jogera nnyo saawa mukaaga tukuyigirize
tukuwangule, tukuwe bitabo, tukusomesa akawunga bichibyo na atewe tumana tukugobele rowa mwe. Tukukwele biyaru makumi ya meka. Mustakede? 40 villages. Mustakede? Buli village twagala abantu kikumi bameka. Sibarimi, sinakutuka kulozi meroze. Kikumi mwabiri. Kati buli kyalo tujjayo mwana ogwo. Byebuzibu nsanze mu Uganda. Buli bonna abanda babawora bampita investor bambaze okunzisa ku sente. N'omulokudde n'abashayazi bajjanga nga balaya sukola bagamba ezaffe tuzaagala. Nimba kintu kye kinjagala saagala kuba omuntu ng'aleeta rosemary gye tuli. Twetaaga CI erina obuvunaanyizibwa nga buli kyalo ayinayo omwana ogwo. Tukola ebyalo makumi ameka. Buli kyalo ng'aliyo omwana aluwa. Aba abaana buli wiiki bajja omulundi gumu ku dduuka lyo oba mu maka ago nga tunakuzimbira kiri. Bajja buli wiiki omulundi guluwa. Aba abaana tubayita community health workers. Kawandike CHWAT. Sawo community health workers. Aba omwana tubakwasa ekyalo bwe butuyigiriza okujanjaba obumu, okulaawa obumu, okusala loozimeero, okwandika loozimeero, ne bamuleeta ku store ali kugombolola ng'ali ku mutindo. Gwe boosi kama boosi, ebitukuyigiriza biyigiriza abaana baluwa? Naye mu kutandika tobimanyi, yofa bagenda kwejjira yo abaana tubesomeseze. Emyezi ebiri eyise. Twayokeza loozimeero wa bulumbu naye ate bebala sente zaabwe tulina okuzibawo naye bagenda ne bamisala ne bapakira mugutya babitaja ku siminti ne bukukula bakita okukula ne buwumba ne babitwala mu kubukeera mu yondi besi ne bajja ne bagamba byonna byonna tubabyosa byonna tubabyosa kati batumisa loozimeero olina okumugula inga muleete naye bwe baagaana kinaabasomesa kubanga bali baavu nabo tubalina kizibu gamba tubalina kizibu abaabategeekera siribasa z'okubasomesa byonna bye baboonoona baabasomesanga okujjukira ebyayita si kulowooza ekiddako oba okubeera ku lyetivu abaana bonna batudde siniya 4 siniya 6 ezibonna bababuuza ebibuuzo by'emyaka 10 emabega ebibabuuza byonna bya before covid generation musanga omwana w'omu Africa bakyamusomesa za Canadian Prairies nga tibina kibimutwala we discovered the river Nile. Ngusipiki ya singa na gulantu gondokoro. Umana aroze chino chiramba na atakule vigele. Nwa msume seo muti, nwa mgamba leaves, stem and roots. Nwa tamu msume sa benefits. Umana agenda makere na sumo bwa doktor miyake mika. Nga bada msinga na yamba debi yeru wanange doktor, medical doktor wanange. Nafuruma kumiyake itano, gatako ya erevo, gatako ya olevo, gatako ya primary, ya nasare, ya soma na kumiyake. Ogena kusange miyaka asatu yonabi ya soma atunde dagalari yomu hindi panado, atapu mara na P7 ya muzi. Asoma miyaka kumi okutembe yedu. Bwede chine chaka teba, echo tukachibaba, kumanga basigala kumpapra zezi babagamu. Nga mufirise. Tichuluma. Soko la vezi yafe, soko jami. Na ya habana muruna kubaduka mparo of Africa, Uganda yesinga ye tako urunji, yesinga ye mirembe, yesinga ye ugaga, na ya habana muruna kubali nye nyonyi. Nibagi genda kuna vila wakade, okunaze mwa, okunaza pusi, okolo wa malaya, okolo wa sechuriko, okubela mnyumba. Ani alabi okuwa muhindi, nga okolo wa hausi galo wano mu Uganda. Abaharaba wabera ku nsi y'omusenyu bamala omwaka mulama nga tubala byemankuba musenyu mwerere omwana n'adduka n'aleka amatoke ga busenyu isingiro n'agenda kulya omuceri gwokka ng'anoonya okubeera naye ng'obugaga bona balese wano kama gati nyize kama nebo nyize gama tugenze CI gama abaana makumi ameka buli kyalo omwana aliwa ate bwe waliwo oyagala kofunayo omuwala obubafunisa olubuto ku luzzi nibatalabirira mwana nga yasoma siniya 2 ng'ensi yamudundadunda oyo bw'omusomesa n'omuwa yunifoomu n'omutendeka bw'oti akukolera omulimu nga buli mwezi afuna emitwalo makumi aka atambula ekyalo kyonna n'obumi n'abulawa n'okubulawa akamika zaari obusanja ne babulawa namaha gwe yunifoomu woni bagerwa katona abaana 10 bameka gama 12 etonendala abiri mubana onuyo omu
Onu akora mu LCA wayogana LCA wam. Nawe yangu uje. Funumela ngeri muji. Gona we yangu wa LCA wa. Ya champengi. Ni champion yangu. Champengeri. Ni LCA champengeri. Gama ha? LCA ni asika de yawa. Gama yoyo. Oyo musawu mpya. Abayi nso wa ngana zewa barala. Ufuna yabo waranga baruwa. Buri MCO mwana alo, umreza alo, nenda asola kuandika. Ato mtu kukula, siburi mtu yenu mla mungu mtu kukula. Siteka, buri nyumbo kubela mshuka nangabora, buri nyumbo mma soforia. Gama ha. Banu, buvuna nizi babu wafe, okuja kuba training la kukanisa, oba kumuzijikiti, oba kerezia, oba murujaruo. Buri wiki wajoro na kuruwa. Tuba sole saving to be done. One. Obuyonjo wa waka. Kubanga ba komiteri so waka. Baino kuigiriza abantu okuzimba obutandaalo. Okulembeka amazzi amalungi. Baino kuigiriza abantu. Tuba ina kulira kuswani nga chari kwa amazzi chechiru waza typhoid ne bintu ebirala. Gama ha. Echoku baba igizo okulima rosemary. Baba igizo okulunda obumyu. Buvunaanyizibwa bwa baruwa. Echoku satu, baba igiriza product seziri nacho. Baino kuigiriza echaro. Duachiburi chalo, duachiburi kerezia, duachiburi muzigiti, gurumo mwadu wa arisaz. Duachiburi nakuzine echaro, abakazi kumbwe bagenda mudwaro kuzara, abakazi musavu baba sala. Duachiburi nakuzine musaja wanyaka, anamutano kudawa guru, akabo mugongo, amanyige chichara, amanyige chisaja, echo chiviri dewa. Bufuna nzuri ya haruwa. Saka za community investor. Gwari investor mkwazi wa sente. Gwari mkwazi wa sente. Omi misao. Omi muli misao wa fe. Omi atunde dagara. Bama kwa mpoto la kati. Katukana wana tuma somesa. Gama yuza community investor. Ano mtoku wa speed one. Ngo mtoku kwa. Yuchu wa kukwa imiri. Na atandi kiwa mwacha. So wacha zanga. Na abasomesa myaka 10 nubagano okubitegera kan kusabira obitegere. Nava yo musalamu oyo yantasa. Amanya nule Abdulhamid CI echazanga kutitawuluz. Ndi CI Mwawino. Ndi CI echa nakasongola nyachitoma. Watandika ne sentiment. Natandika ne mitwale 3. Ateje mitwale 3. Tejali ja kutandika. Ni nyama duka ameka. Nina maduka kati ya asatu. Watandika mwezi kwa kumeka. Mwezi kwa kubili nina kuzo mwezi rumu. Mwakachi. Gunogwe njini. Zari sawa meka. Sawa mukaga. Wagwe natandika. Uruka nina unu urukula sente meka urumuku. Urumuku likula milioni emu. Okuda waguru. Elaka tiseringa chia kunga. Urumuku. Baba mwana kumasuma sapuna zisikuwa nasikia. Bana abana wasiteka mbaga. Ntuga mangu mande. Ogena kuti wa rukwago. Owajo nubosko. Bichi nuomlaga. Onuomlaga kwa atawa. Nuomlaga oroku mbro itawa. Oroku sato itawa. Omu ya tambranga higili zaba. Tokuruma rozimero. Bambula bili raba tia. Omu yubabi. Mwishite gedi. Awono wa itakume pola kisiruda wa. Sipa oruda wa. Onu kwa mwana okosa ka oru. Nukamukurira. Chitakeza manyungu omusawa wa feburu manda itawa. Akamika za kainzo kuza roku saja makumyak. Ubo msata kweta agumwara unija abulawa. Ona kuruwa janga ze kulao umyu. Abiranga inane sabundi. Nebizugo bia CI. Bambaro kulao umyu na hana gamba. Totu wate doka oilo kasao Uganda. Na kuo mkalina. Ana tiki dechumuro changi. Nini mitu mwajisawa. So vasemi na wanyo mwenye batulaba. Tupala msanga bulijo. Bulisawa mweziti. Tega TV nganze niyolaba. Nga tukutusa ku programu ya Igokola Nesa wa Uganda. Buruna kuruwa mande, tuwa tegeke domu somu. Tegera mangu, otambudomu blambu ya gaza. Nga tuigiriza ba ya Uganda, okulima no kurunda okumulimbi gunu. Nga osobola kulimira wafunda, osobola kurundira wafunda, ateno ufunamu. Tuigiriza ba ya Uganda okulima rosemary, okulima kamamayu, lemon balm, iliki, citro dollar, bajaji, bumara ukulimebio mtu bia na. Sawa Uganda yebigula. Neri gata kwa mtindo kufaktoli ya fecha esangi wa chengela budo. Na kasozi. Kwa main road wa kumasaka road. Ate tukula musoda, tukula mama jani, tukula mneri mtu bila. Tukumiliza wa Uganda mwena.
omulembe gukyuka naye katonda tachuka igwe okulimira abafunda igwe okulundira abafunda ng'osobola kulunda obumu ng'olundira mu lujja lw'okola mu garaji ate n'ofuna ssente okusinga omusajja n'omukyala alina acres 10 ng'asimbyeko ebintu ebirala tubaliiza olunaku lw'amande tubategekeddwa omusomo abapya mwenna abali mukundaba nga tojjako kuva ly addition center yaffe tobeerako ku musomo gwaffe olunaku lw'amande essaawa 3 tubategekeddwa omusomo gwa bwereere okuyingira kwa bwereere okutuula mu tenti kwa bwereere okulambula kwa bwereere n'okusomesebwa kwa bwereere ebyo byonna ebitukusomesa bw'otuuka wakano ebissa mu nkola sawo uganda y'ebigula n'ebikola mu products zonna z'olaba so abantu b'embaale mwenna buli lwakutaano sawa 3 tusangibwa nakaloke opposite n'omuzikiti gw'okunajja abantu bankola olujjanyi mwenna buli lwakubiri okutandika n'ennaku z'omwezi munaana tugenda kubeera mu kifo kyaffe ekya Vianney High School mujje tukole mujje tuyige tusobole okutambulira mubulamu bweyagaza ennamba y'essimu eri 0786233505 genda ku Facebook page yaffe samu ekigambo sawo uganda eri SAO uganda abagenda ku YouTube channel yaffe samu ekigambo sawo uganda official eri SAO official so tubaniriza mwenna bwobanga olina olulu olina rosemar oli eyo toogera butakwatagana jangu olunaku lwakubiri bwe lunaku lwakubiri lwe lunaku lwoggula olumu lunaku lwoggula rosemar oba oggula omulondo tugula omujaja tugula amakola ga kavakedo tubalindiridde buli lwakubiri abakozi ba bizinesi nga bakutusupplyinga ebintu ebyo naye ate olina okubeera memba mukaba mpeera omukisa